Mbadde mpulira ebigambo bya Jeno Kahinda otafiire. Naye nfunyeemu engeri bbiri. Naawe Munnayuganda aliyo njagala onnyambeko. Tetugaanye essaawa ebeera ntuufu emirundi ebiri olunaku ne weebanga nfu. Otafiire ebigambo by'ayogedde bituufu. Naye abyogerera mu mutima ki? Otafiire lwaki ebigambo bino ebiraga nti nnaalumirirwa bannankyukakyuka yatandika kubyogera mu mwaka gwa 2022. Mbadde wano mbigattagatta. Era Otafiire ye muntu y'omu yavaayo n'alumba mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Ku bye nabagambye enkya olunaku olwaleero era n'agamba nti Muhoozi Kainerugaba tayina moral authority kuvaayo kulaga nti ayina ekibiina kyonna kyagwamu oba okutandikawo pate yoneri politiko ng'akyali mu magye. Byali bigambo by'Otafiire. Otafiire y'omu mu byaliwo ku mwami Bugingo gwe mumanyi ayogerera obulungi PLU oba MK Project yavaayo n'akonda eminga ebigambo ebyayogerwa mutabani wa Tibuhaburwa. Ndi mugatta bintu bino n'ekituufu kiri nti tebiri mu kugatta. Kyenva naawe nkugambye onnyambeko. Tugatte ebintu bino ffembi. In my mentality I'm thinking nti mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ali mu kuyita mu Kahinda Otafiire ono okulaga amawanga g'e Bulaaya nti mugamba nti NRM government mbi. Naye ate mulimu abali mu gavumenti abawagira ekituufu okukolebwa. Watrike omugitegeera. Nkiddamu. Ali mu kwagala kulaga bali baddoona baabwe oba ababadde babawa obuyambi okuva emabega. Kubanga Kyagulanyi aboonoonye n'abalaga nti nno bano be muli mu kufandinga, muli mu kuvujjirira bikolobero, muli mu kuvujjirira maanyi ga mmundu gateekeddwa ku Bannayuganda. Muli mu kuvujjirira effujjo erinkolwako buli we mba ntambula mu trailo. Kati mujjukira Nationwide Tour Bobi Wine gy'alimu olwaleero. Otafiire oluvannyuma lw'ebitongole ebyokwerinda okuvaayo ne bagamba nti nno Kyagulanyi talina kuddamu kutambula era ne bayimirizza entambula ye. Ag'omu ku bo galaga nti bo okuvaayo fulumya ekiwandiiko okuyita Bobi Wine nti badde naggulu banegotiatinge pulaani eno yalimu Otafiire. Newankubadde tabadde mu ggwanga yalimu Otafiire mbukulukomo yakuba n'abagamba mumanyi ekituufu kiri nti eno gyendi e Bulaaya batwogerera bwe bati ne bwe bati ne bwe bati naye nga twagala okubabikkirira okubalimbalimba tukole bwe tuti ne bwe tuti. Era Otafiire ono olukwe runo lwendi mu kugamba oba pulaani eno gyali mu kutwala oba ekkubo lyali mu kkwata lirekerayo abantu abamu mu Uganda emitima ne gigamba nti munnemu abalungi mu gavumenti. Owulira oba olukwe lwe bali mu kuluka indirectly gwe Munnayuganda okulimbalimba okuhoduwinkinga okuteeka akakookolo ku mutwe nti mu gavumenti NRM mulimu abalungi era temulina kukyawa NRM. Otafiire y'omu gye buvuddeko era yalabikako ng'agamba nti NRM political party etayimiriddewo ku Tibuhaburwa yekka. Olumuntu okaneŋŋamba oba ayina politika agenda etannaba kutegeerekeka. Naye ate bwe nkijjukira nti nnaakolagana bulungi nnyo ne Tibuhaburwa era nga minisita mulamba mu gavumenti ye ndabira ddala ng'ebintu bino tebirina we bikwataganira. Nyambaako ggwe ali eyampulira kubanga ogwaffe gwakuba wa highlight mwe ne mutwongererayoko ku information ey'omunda bwe tuba tetugiyina. Gwe mukulaba okukogamba Otafiire abalaka ki ng'omu ndaba ng'Otafiire ali mu kubikkirira bigambo Bobi Wine by'abadde ng'ayogera ku bitongole ebyokwerinda kubanga amawanga gano ag'e Bulaaya gamanyi bulungi nnyo nti nno eggwanga lya Uganda military UPDF ne Uganda police n'abantu ba bulijjo tekolera bantu wabula ekolera gavumenti. Kati Otafiire bwe bamulaba ng'atayina ekifo ayina ministerial position gy'alimu mu gavumenti ye NRM nti mukungu mu gavumenti avuddeyo ku defending abali ku ludda oluvuganya gavumenti then gali amawanga g'e Bulaaya gajja kuddamu kemabega gagambe lindako. Ate ono ye avudde mu mukamaawe. Ate ono ye ng'ebigambo bibyawukanyeko n'ebikolwa Bobi Wine byatugamba ebiri e Uganda.
ono mukungu wa government mulabe engeri gyali mu kubula nkanyamu ebikolobero ne fujjo ebitukolwako wana Uganda ekyo kimu ekyo kubiri twandibanga tuli wano emabegako mujukira mawulire gennakola nemba gamba nti mutabani wotafire yafuna akabenje ku lugudo oluvente bokudde Kampala. Akabenje kano kyali kigambibwa agomu nkubo ngagalaga nti kalimu omukono omunene agomu ku banene abali mu government. Byali byambu era nabiba wa byambu nga bwe mumanya amawulire we gaba. Kakati olwaleero tabanga omukulu ono ali mu kkubira mutabani we ttama kutunuulira ntebe nkulu ng'ali mu kwagala kulaga bantu nti subuli muntu ali mu NRM nti mubi. Waliyo abamu abalungi abalumirirwe eggwanga ng'era otafiire bwe mubadde mulaba jyakola. Era ne ku byabugingo mujjukira bulungi nnyo yavaayo n'agamba nti ebitongole by'okwerinda bikola okunoonyereza okuli Rio bave mu bino bibali mu kudrawinga conclusion. Mutima nengane utafiire ono kiki? Olwaleero mukulu y'omu ayina akatambi mwalabikidde era ng'ali mu kudifendinga ng'agamba Kyagulanyi n'abalala mbalike batambule. Wandikirabiramu ange iyo kituufu gaba bugumu naye ate tebalina kye babala. Kituufu amaanyi gaba wedde naye kibalo ki ekiri emabega w'abantu bano abaliranye tibuhabulwa okuvaayo ne balaga nti ate kati balumirirwa nnyo Kyagulanyi. Anyway twandibeera wano nga bamuwagira era nga bamwagala nga baprotecting obulamu bwe. Ekyokubiri kye ndaba mu bintu bino twandibeera wano nga bakulu bano bagamba Kyagulanyi ono n'afa kyankalanya eggwanga. Ab'ebyokwerinda bano mu kwagala okuba akuba obukebe mu bbanga bajja kubirawo omusajja ku mutu afe eggwanga likyankalane. Ekyo nakyo tafiire yandibanga kyagadde okcommunicatinga naye tebinnaba kutegerekeka bulungi. Nga tetunneeyongerayo n'otafiire programu eno wagiddwa Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa. Munoonyeko ku nnamba yoweeri awo gowe nayina embeera muyite tali nnungi akulombere edduwa embeera ejja kubeera ng'edda mu nteeko. Njagadde kano nkakole mpola mpola tuwayaŋŋanemu era tutegeeregane. Naawe osharinge nange mu comment oŋŋambe otafiire kyabala kubanga ng'omuntu ndabira ddala ng'ayina either political agenda gy'abala oba ng'ali mu kiryalinga linnya lya gavumenti ye NRM oba NRM ng'ekibiina nti si buli muntu yena gwe mulaba mu NRM nti mubi. Oba ng'omukulu ono ali mu kkuba bakama be indirectly nga ye ng'omuntu ayina ebiruubirirwa nti bwe giwunya tabeera omu ku abo be bagenda okutwalira mu bagendera mu bangi kubanga n'omukulu ono yandituuka time oba oliawo ng'ali mu communicating anti gavumenti ewedde amaanyi gagiweddemu era egenda ggwa naye ebiddirira nga gavumenti evuddewo nga byali mu kwekeka n'abaana be. Kuba tulabyeko bangi nnyo ababadde ba leader mu Uganda n'amawanga agatwetoolodde agabadde mu bannakyemalira emirundi mingi abaana baabwe bannakyemalira abo ne bwe bavaawo bawaŋŋanguka ne bwe baakolaganaanga nabo abaali abakungu bawaŋŋanguka. Kyenva nakugamba olwaleero bwe nkugamba nti ndeeteraayo abakungu 10 abaali mu gavumenti y'Obote nga bali ne mweno gavumenti okimanyi nti tondeeterayo yadda 50 naye nga nkutumye 10. Kakati bye bino otafiire twandibeera wano naye ng'ali mu kwekiryalinga nti bwe giwunya ayina gy'addukira ajjayo obutambi buno n'abaga bannange nawulikikako mu butambi nga nwanirira Kyagulanyi nti n'ebulaaya eri gye bali mu kuteekako envumba ababaka n'abakungu ba gavumenti bwe bawulira ng'otafiire adifendinga Kyagulanyi ali ku ludda oluvuganya n'abalala nti mubaleke batambule dembe lyabwe n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo bajja kugamba nayo ono mulungi katuleme mubinika nvumbo kubanga alumirirwa eddembe ly'obuntu akabadde ako nako oba mukalaba. Otafiire mumulaba mutya mu ngeri yammwe kubanga omuntu ntudde n'engattagatta ndaba addition division subtraction ebintu bino tebiri mu connectinga bulungi waliwo ekitagatta bulungi ku otafiire ono era njagala nammwe munyambeko baana ba taata. Omukulu ono tali mu kwerwanako ku buyi buli internationally nkuwadde scenario nyingi njagala gwe nawe onyambeko relating kuba kuva ddi manya baganda bagambulira gw'oyita naye kuva ddi otafiire yali mu lutalo okubeera nti olwaleero akitinga ng'omulokole.
kantu mwe waliwo ekitali bulungi wano kyetulina okutunuulira. There is something fishy here that we need to look at urgently and critically. We need to air it out. Tumanye otafiire eddala ewatuufu ayimiriddewa. Tebukya kumaki otafiire n'avuunika mukamaawe. Tebukya kumaki otafiire n'agamba nti nkajjewo kati bwavulwa nintekubira nga ntwali ggwanga. Ebintu bitandika bityo mpola mpola. Bitutandika bityo ngenda owulira nti yamuliddewo byabadde bwe biti yawambye. Ah, nga kudde teekutte. Kamba wakatambika otafiire. Tudingane neyinga iwo question maka ya manyi tafiire ono soka lumba mutabani wati buhabulu jibina gwera twandiraba yeddamba eddene wano twandiraba yeddambo bwabanga ddala tatumwa butumwa wano naye neti buhabulu kyangu nnyo mutuma namuga agenda okole bwoti tubabulankanye tulimbe limbe ne wano abantu batwagale nnyo tubalage nti nemwe nare mmuki alimu abantu abalungi niwango badenga ekibiina bakyogerera bubi. Tumitinge mu comment mbagala nnyo nawe njagala ogattegatte bulungi bambi nyamba kambalekere ebigambo byotafi. But don't break the law. Don't go about beating Chagulanyi. No. Chagulanyi should be treated. Chagulanyi, BSJ, whoever is in opposition. Don't beat them for their opposite ideas. So contain them for behaving unprofessionally, conduct unfit for public convenience. When these fellows are doing their conferences, because these political parties are legitimate, they are legal. We have them in the constitution. Me, I didn't like this business of Marat Party, but Ugandans went into a referendum and said, we shall go Marat Party. We shall write it in the constitution. So whether I like it or don't like it, I have to respect it, because that's the law. So when you are dealing with these fellows of the opposition, as police officers, don't deal with the opposition. Deal with bad conduct. Yeah, so tell Chagulanyi, tell BSJ, tell, I don't know who the other one, Bwana Khan. So if you want to do your meeting, don't do it on the street. Don't do it in the market. Don't do it in a school. Don't do it in, show him where to go. You say, if you want to make noise, go to Kororo. Go and jump up and down. When you are tired, you go home. If he's going to Jinja, take him to the market. Some place, the playground. Say, you go there. And let him go there with his people. His or her people. They jump up and down, shout, and they can insult those of us who are in politics. When they are finished, they go home without inconveniencing anybody. Let them exercise their rights while respecting the rights of others. They should exercise their rights, their constitutional rights, while respecting the rights of others. Don't come to our markets. Don't inconvenience us on the street. For you, you are going to a rally. Me, I'm doing trade. One day I was in a market, and I had my door open. I was doing something. This man who was carrying a bag of posho, came and then Luganda addressed me and said, Sebo, jawe melembe jo msewe na kuyange. Meaning that you remove your peace, your comfort. Let me carry on with my burden. Hey, so if these fellows who are doing politics have liberty, they should not inconvenience our daily struggle to exist. Now, you as police officers, your job is to enforce the law. Enforce the law to the letter. Don't beat opposition. No. Deal with errant citizens. There is a difference. That's why I tell the opposition, when you want to do demonstration, that is legitimate. But when you do riot, then you shall also become rioters. Demonstrate, don't riot. Deal with errant citizens who have different ideas from mine, which are not necessarily your ideas,
don't beat the opposition and bring us a bad name. Because for us as government, we are not interested in harassing the opposition. But for you as police, deal with people who don't conduct themselves properly, but stick to the law. Don't go beyond the law.